Life ku ProGen Media TV tukwebaza iyo nejo sinzira okubanga wekumide kumukutu ne kugamba anti subscribinga onyiga akade osobola okubanga ofuna updates zigenda maso mugwanga. Yeso onako olwaleero binji ebigenda maso mugwanga era nga onako lweggulu twabadde ne speech y'omukulembeze naye nga mu bye yayogedde kyasinze okunkwatako ye story gye tuzze tugoberera ey'abaana abali ebweru era nga omukulu yavuddeyo n'asinziira ku magulu ge abiri n'agamba nti airport yo nga yo tebagenda kubanga bagigula essaawa zino. Osegera yaganye airport okubanga bazigula era ekyo yakiganidde ddala naye embeera y'okuba nti bakomyawo abaana ab'enjawulo kye bayita repatriation wagezako obakomyawo mu ggwanga kyo teyakiganye era kyagendera mu maaso era ggwe kadama wange eyo nagyosinziira beera mugumu nti essaawa yonna bajja kuba bakutuukako. Yes, omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Eddie Kenzo, onaku lwabadde juzi wano, omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine, yavuddeyo nabanga ayina ensonga z'abadde ayogerako ez'abayimbi ab'enjawulo. Bobi Wine yavuddeyo n'atendereza omwana amanyiddwa nga Eddie Kenzo, n'abayimbi abalala, naye kino kyaddiridde okuba nti omukulu gwe tuyita jajja w'abayimbi amanyiddwa nga Lwagadi. Lwagadi yavuddeyo n'abaako ensonga ez'enjawulo z'atangazaamuko n'agamba nti Bobi Wine kituufu ayolekedde okuba omukulembeze ow'eggwanga naye Bobi Wine alina okwera okujjukira ekintu kimu nti twagenda omusindika mu paliyamenti nga ye omuntu ate nga ye omuyimbi nga tulina ebintu eby'enjawulo bye tumusuubiramu. Twali tusuubira Bobi Wine oyo okuvaayo arwezinge ku mateeka agafuga abayimbi naddala etteeka ly'okubba music waabwe baliyite etteeka lya copyright law. Okubanga nabo nga ba musician basobola okubanga bafuna mu music waabwe nga omuntu yenna amukozesezza gwe batamanyi osegera nti woba oli ayina okwesa oluyimba lwa Lwagadi yes wabawo akasente Lwagadi kaakola ki kaafuna. Naye Lwagadi agamba Bobi Wine ebintu ebyo nate yabitunuulira so ye nga omunga Lwagadi n'alabanga yes obukulembeze bwa Bobi Wine ye atandise obutankana. Yes, Bobi Wine ye yavuddeyo nabanga ayogera ku nsonga eyo era yavuddeyo n'asiima abantu bangi bata talents nyingi ziri mu ggwanga mwe yasimidde ne mwana mulenzi Eddie Kenzo to an extent nti ye nga Bobi Wine yamutamize okuba nti Eddie Kenzo alinga Michael Jackson wa Uganda oba ow'ensi eno olw'ensonga nti omwana oyo yali talented ate nga brandi ye oba giyite record label ye gy'alina eya big talent nti yemu essaawa zino kuzikyasinze Nagamba nti Eddie Kenzo y'omu ku bayimbi essaawa zino betubala mu Uganda oba ne mu Africa aba representatives eggwanga Uganda ku international level nti ebintu byazaakola amazima matuufu tuludde mu kisaawe ky'okuyimba naye naffe tetunnakola ki tetunnabikola ebisaawe byakubiramu kiba kiziffe tetukizibu nnyofe okuba nti twali tubikoleddemuko yadde naffe tukoze ki tuyimbye. So Bobi Wine asima Eddie Kenzo okusobola okuba nga agezaako yimirizaawo music industry ya Uganda era n'amusimira ddala okusobola okuba nti ye ng'omuntu yasazeewo n'omutima gwe okusobola okuba nti yavaayo awagire people power. Watu amulaba Eddie Kenzo yavaayo n'agamba nti ye ng'omuntu agenda salawo okukola ki kubira Bobi Wine campaign ekintu ekyasanyusa abantu ba people power bonna era ne bakomyawo mukwano gwe baalina eri Eddie Kenzo. So omukulu Bobi Wine yagezaako kyogerako ekyo era n'akisiimira ddala naye ekintu kya Lwagadi ekyo yagezaako kyewala olw'ensonga nti ye Bobi Wine ng'omuntu agamba ensonga ezitalina maki makulu ye ng'omuntu taziwa makulu naye omukulu Bobi Wine ye yasazeewo asiime mwana mulenzi Eddie Kenzo for the efforts z'akoledde entertainment industry ya Uganda ogiwangulira BET Awards ogiwangulira ebintu eby'enjawulo n'agamba nti ayina respect nnene nnyo eri omulenzi oyo. Yes, ku ProGen Media TV wanatukuwa amawulire ag'enjawulo agatambula mu ggwanga naye nga commentinga subscribinga era likinge.